Kale mwena bali ku mukuto gwa Daily Stop tubagala nnyo abali mu ggwanga Uganda ate n'abali mu ttala w'amayanja abali ku Tish TV, Testimony TV, abali ku Still Hope 2, Dreams and Visions ejo gyonna mikutu gyaffe osobola okuba nga atootuukayo n'olaba ebintu eby'enjawulo. Nnaku olwaleero akusomezi zino zigenderedde looza 6 mwezi ate gwa kutano 2 ate 25 Lwakubiri. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo kubanga okkiriza ne tuba nga ate tuyingidde mu lunaku luno. Kwagala kwaffe Mukama twabadde n'ebintu bingi era abantu bangi abafudde ekiro ky'olwajjo nga badde ne pulaani nnyingi naye ffe baani amazima bwe twekubamu toki tetusaanira naye oba okkiriza olwaleero Mukama tukuwa ekitiibwa n'amatendo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ono mutusabidde amiina. Kakati nina akatambi omanyi Ssennyonja akyankalanyiza omubiri gwa Kristo mu Uganda buli musumba atabuse kusinziira ku statement ze zonna zazaakola ki zazaakola tuze tumukuwa naye ekyasinza okutabangula abantu ke katambi kali akayita abantu bagende mu kibira bamalayo emyezi 4 basobole okufuna obugagga n'abaana. Eky'abaana era oba okitegeera kubanga yagambye abakazi tebajjira mu mpale okitegedde tebambala buleega abasajja bagire mu bino tebambala ki tebambala bokisa era awo omanya bagenda mu kudda mu byakwegadanga. So ovaayo n'omwana nga tomanyi kitaawe Katonda aba akuyambe n'owona enjala n'ebigenda okubeera eyo ebiruma. So musumba Serwadda naye avuddeyo n'abaako byakola ki n'abaako byayogera ku nsonga ezo n'agamba abantu abamu batwekwekamu bwekwesi naye nga ki misege kuvumaganya ki kuvumaganya linnya ya Kristo ate n'okusiiga ekifaananyi ekibi. Kati wabyogera bagamba muwulira abalokole tebakwatagana bokka na bokka balwanagana. Ono omusumba yagambye ati oli yagambye naye nga amazima oli si musumba oli musamize Ssennyonjo naye nti ayambadde eddiba lyaki eddiba ly'endiga ninga ebyaddala ki musege. So basumba bangi bavuddeyo ne bakubira gavumenti omulango okubanga ate ebataasa ku muntu oyo ayeefuula okubanga ate aweereza Katonda agamba alina ne kyaki naye byonna byakola oba byayogera biragira ddala nti ali ku lulwe oba alina bigendererwa ki bigendererwa bye. Kankuwa akatambi ako osobola okuba nga okawuliriza mu dakika ntono osobola okuba nga ate nkomawo. Nalabye nabadde ndi eyo nendaba yage nti yalimu omusiri gw'ennyaanya ku ttaka ettukuvu muno n'ennyaanya ate mwe tuba zinonye buli nnyaanya agitunda emitwalo 10. Abantu bonna abakola ebintu bwe bityo babikola mu bantu era nga nabo okutegeera kwabwe kweko. Kati bw'ogasseeko abatukulembera okuba nti nabo ate ebintu byabatabukira kiri kyendeseewo mu kirowooze n'enkireka bulesi kubanga waliyo abantu boolabira ddala nga baali badde tebaggula nawo naye olw'okubanga mu nsi mulimu principles ezo eza divide and rule n'endala eziri subversive eziyuza ebintu by'abalala okutereeza ebyabwe batulekera ebisolo bwe bityo oba byagala bitulye. Oli wamala okuyimirira mu bantu n'agamba nti tugenda kuteekateeka wano mu kibira emmanju waffe wajja kubaayo okusaba n'okusiiba kwa myezi 4 mwenna mugenda kulabikako bwe munajja teri asala njala teri asenya teri anaaba mu kamwa oba okyalindiridde ng'oga nti azaako kyejja kuba kulya na kunywa tugenda kumala emyezi 4. Ekirala buli musajja ajje ng'oyambadde empale nga nyimpi muntu temuli andaweya nammwe abakazi mujje temwambala buleega era temubaamu peti era temubaamu mpale ya munda mujja buzzi okunnumba bute mpaka mu kibira. Kale kakati bwe tunaamala otuuka eyo buli atalina mwana ajja mufuna naturally ekyo kiriko n'okubuuza mbuuliza muliraanwa nti ekyo kiriko n'okubuuza
naye abantu bwe batyo gavumenti ebatunuulira nebalekaawo. Ate mwe abamu ku mmwe mbamanyi muli bakozi ba gavumenti, mbamanyi. Abasumba ba wano ffenna abantu ba wano tubamanyi. Naye tubeewuunya ti gavumenti yammwe gye mukoleramu temugiwa na magezi. Mulinda kwemulugunya nga bali abagamba nti yatulonda okubeera abawe b'amagezi naye tatuwa budde kugamuwa. Gwe w'amagezi kati nze agange kangawe nga tampadde na musaala, abali bwe batyo nga tobasibye kitegeeza oyagala babikola ebyo fe otugalewo kyoyagala. Kati mmwe kambasomesa olwaleero kubanga bangi abadde batawaanya. Lekola atumye essula 2. Kale omusumba Joseph Serwadda ngatanye ensonga ze ku kwani Ssenyonjo. Manyi Ssenyonjo ne Jjumba be bamu, kakati oluusi muyita Jjumba oli Ssaabasamize. Yagamba gavumenti weyayo abantu we batyo tunakola statement wezityo mutuna nemumutunuulira naye kuba kwekalakasa oli nawaba asaagamu bibiraga naye nja tukeere ffenna. Abantu awa we bafunira akatambi ako we bayuwire emmamba. Naye ono kyayogera Ssenyonjo ssebo nakyo kitwala kiteeka obulamu bw'abalala mu matigga gy'abatwala. Kati Musumba agamba okusinziira ku kyendaba bandiba olukwe nti ono gavumenti webeemulese yakole buli kimu ate byakola bivumaganya ki? Bivumaganya omubiri gwa Kristo. Kati ajakeera ku makya atwala abantu mu kibira bafiireyo. Atuta abantu 3 4 bafiireyo. Gavumenti we nesituka okwogera tegenda gamba Ssenyonjo nga yiye, igenda gamba abalokole bonna tubaweze kino na kino na kino. So oli kyakola kireetera okugazaawo omubiri gwa Kristo okufuna restrictions. Naga kitegeeza gavumenti obanga oya abikola nga musirise busirisi. Mulinga abagamba munyumirwa byakola agenda akola ebitakoleka oba ebigenda okuwaawaza amatu g'abantu mujjefe mugalewo ffe. Mugalewo kanisa entuufu muleke abafere nga bakyakola bagenda mu maaso. Nawe view erimu eggumba. Kubanga wakola ekintu kyonna ssaawa eyo nekiviirako abantu okukosebwa oba okuba nga baluzinga obulamu babafiirwa obulamu. Bagenda gamba abalokole bagenda muteeka mu ttuba ly'abasumba. Omusumba e Uganda yatutta abantu mu kibira, musumba w'abalokole yatutta abantu mu kibira, abantu 5 bagenda funa obugagga, bagenda funa abaana ne bafiirayo. Era gavumenti ejakeera ku makyegambe okutandika n'olwaleero kanisa muddemu mwewandiise. Onooba tolina kino na kino na kino tetugenda kukukkiriza. Era okusanga ng'oli kusabisa oba ng'oyaddeko emizindaalo muyimba musiza Katonda nga tolina bino biwandiiko tugenda kukwata ne kanisa tugiggalewo. Ekyo kye kiba kisigalidde gavumenti okuba ng'ekola. Kubanga oli aba amaze okukozinga ddenja. Ye basobola omukwala ne bamusiba naye ate tali yekka ayina banne abali eyo. Kati omubiri gwa Kristo oguba gufunye maaka enkovu ate bo bali baba bafunyeemu. Omusumba watu wakirabye. Gavumenti obanga omuntu waati ayogera ebintu ebifaanakanako bino ne musigala nga mutunula butunzi ne mutabaako kye mukola. Kakati ffe abali ku mulamwa abatagamba abantu mugende mu bibira mugye bwereere ffe ate kati bwe muba mutadde mu buzibu. Kubanga oli ajja kukola ekintu ekiri wiyadi naye ate mugenda kyonna kikwata mu kyambaza ekkanisa. Era gyagamba abalokole. Kati ng'ekyali e Kenya musumba ki
yali Mackenzie yali ani mwerabiro eyaziika abantu Ezekiel yali Ezekiel bakiteeka ku kanisa gamba Pastor Kenya yaziisa abantu we bati ne bafa ninga mazima Ezekiel pastor yali naye yagwa yabivaamu okugwa kya bulijjo naye ate yagana waliwo okugwa n'osigala wansi ekyo Katonda kyatayagala naye kasita ogwa n'oddamu n'oyimuka Katonda ekyakyagala alina takiddamu ekyakugwisizza abalala bamusanyufu kati oli yagwa n'asigala wansi kati ye abantu abamu kigambibwa amawulire agafuutuka Kenya baba basanga tebalina ki mitima tebalina nsigo tebalina byabitunda tekolo yali business man naye atalina ngeri gyayinza kufuna bintu bifanaganako webito niye nambala eddiba lyasi yendiga ninga musego gwedde emirimu kati abantu bo bamulabira muliri ettulu ba pasita nenga ye yabivaamu yasigaza ki linnya akali nono Ssenyonjo yali yasigaza linnya era bamusumba ninga amazima eyo title okuba omuntu ng'omuntu olina authority sobola okujja nti kati njikujjeko naye yali badde yamukola ki yamugibwako dda kuba kati ali birala naye ensi yo abaawo ekituuseewo tegenda laba nga gw'olaba ye genda kwata emisege egigatte wamu n'endiga genda kwata eŋŋaano ey'omu nsiko eteeke wamu n'eŋŋaano eki ennamu kati ebbala liba lisigala ku mubiri gwa Kristo bwe liba lisigala so Mukama akuyambe amazima mu bino ebiro oyimirire ku mazima nonye Katonda oleme kutwalibwa abantu abali desperate bangi nnyo bagambire ekyo kiraba n'ayonka ogambe bali bajje bwerere n'abano bajje bwerere ate mu video agambe bagenda funa abaana katera agosobera ki ekigenda okubeerawo era obviously babagenda mu bikolwa nga teri kwekebeza sokolaba agalwadde naye ereneze ennaku tasazimalako ako 12 bweziyita mmere baba bafudde so government waliwo ebintu statement ezimu zetafaako nnyo kuba eri so political government bya politics buba bafa analeeta obuzibu bamuteekako nnyo amaaso naye abantu bafanaganako we batyo kati gwomanyi ota nti Jumba teyatwala dda abantu mu kibira ko yayogera statement oyinza okubeera awo nga yakikolako dda sam test omanyi otya ye wayogeredde ebyekibira gwomanyi otya nti alina pulaani z'endala ezitalina za kibira so oyo aba yeetaaga ne bamutwala ne bamukunya ndekawo nabaaka video nti yakwatibwa naye njokuba nange yamulabye yavuddeyo nyaleka government yavuddeyo n'official report ku bintu ebigenda mu maaso yalivuddeyo ne briefing abantu gamba okusinziira ffe kye twalabye ono alina bigendererwa bibye nga ye waddeyo neeruŋŋamya okusinziira kwa lipoota oba okusinziira ku bigambo byakoze ki byaba babuulidde lwaki abatwala obukuumi bw'abantu abo buli butya mu kibira ekyo yali agenda kukozesa Uganda poliisi oba amagye sebe byonna yali badde abinnyonnyola naye nga ffe abalina omwoyo wa Katonda oba teweetaaga ate poliisi ejjeeku ekole ki ekunnyonnyola eby'omwoyo ffe oba olabiddewo n'omanyi kakatono operation ayinza okuba yagakuttireyo bantu agala basaddaakira eyo okitegeera so oba osobola otegeera okusinza ku muntu byayogere so oyo musumba ani ye musumba ani Sserwadda Joseph abadde ataanya katambi ako katambudde nnyo kuba ab'ensi bakatambuza nnyo ensi ayagala byonoonese ebitonoonese tebabyagala so akatambi ako katambula nnyo
nnyo ne katuka almost nti wabuli alina smartphone akatambi ako yakalaba ng'ayita abantu bw'ate akalaba addayo mu video zaffe mabega ojja kuba ng'okalaba kuba sigenda kaddamu okazannyi nnyo addayo okebere mu butambi bwaffe ojja kuba ate okalaba kale ndowooza sigala kuba nga nsukkawo wano gw'olaba otya basomba be boogera bituufu ku Ssennyonjo akwatibwe asonyiyibwe asabirwe busabirwa oba ggwe nga bakubuuzizza Ssennyonjo tumukolere ki oyogera otya of course ekisookera ddala tumusonyiwa bw'ogamba asonyiyibwe nza okuba nga byayogera takola ki tabitegeera naye ate era alina okuba simanyi oba omukwasa gavumenti y'eggulu oba omukwasa gavumenti y'ensi amateeka ne gamukolako tuwe comment section yaawo tulabe nti wobeera ggwe kiki ky'oyinza okuba nga ate osalamu Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi olunaku olwaleero tulwonga era tuluteeka mu mikono gyo bonna abagenda okukolabawo omukisa ate Katonda omulungi abalwadde wabasumulule Mukama ate tusaba n'abo abazibe b'amaaso mu nsi ey'omwoyo osobole okuba nga ate obaggula baleme kutwalibwa nanjigiriza yonna esse mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omwana tusabidde amina baagala nnyo mubeere bulungi ate era